Yes, Fadi TV ujinkwaniriza akadde kano. Bane mwasibye mutya? Muli mutya? Ko mupya ngenda kusaba subscribing ate ompere video eno ka like, comment section wili awo baka uli mu comment section. Munna ekitalo, omuyimbi afiriddwa mutabani we. Munna afiiriddwa mutabani we amanyikiddwa nga Davido, wali mu ggwanga erya Nigeria. Musajja wattu bambi embeera si nnungi essaawa eno wenjogera. Ekisse mutabani we munnaye swimming pool, afiiridde mu mazzi mu swimming pool. Omwana ono bagamba nti ebbanga eriyise mabega abadde bamutendese okuwuga era nga abadde awuga bulungi. Kabadde kakyali kaana kato, myaka ndowooza nga 3, wakati w'emyaka 3 n'ena awo, between there ndowooza ne maama. Bannanga akaana bwe katyo bwe kafudde mu ngeri ey'engeri geri. Kabadde myaka 4 akaana, ate kagenda kuweza myaka emeka? Myaka 5. Bakayita Ifenyi Adereke. Munaye kafiidde mu swimming pool. Davido ategeeza nga gamba nti omwana ono badde bamutendese okuwuga era nga okuyiga akuwuga akumanyi bulungi. Kati bagenze okuwuga mu swimming pool, agenze okulaba nga takyamulabako, kumbe nga badde yabbidde. Agenze okwagala okujjukira okumugjayo okumutaasa, munnange ng'amazzi aganywedde nnyo, bambi ng'amaze okufa. Kitalo nnyo ekya Davido, era ng'abayimbi bannyo bamukungubagiddeko okuli Eddy Kenzo, akwosa n'abayimbi bangi nnyo abala mu ggwanga lya Nigeria, Tiwa Savage, Joeboy, bangi bamugwama beegasse wamu okuba nga bambi bakungubaga naye. Joeboy, Tiwa Savage, waliwo omwana mulenzi gwe bayita Timaya, bangi mu ggwanga lya Nigeria, abayimbi ab'eggwanga erya Nigeria. Si byangu nima musajja watu bambi bw'atyo bw'afiiriddwa akaana ke bambi akabadde kakuze, akaana akalungi bwe katyo. Bannange, omwana afiiridde mu swimming pool. Bannange, ekyekango, abantu bonna beekanze, abantu bonna beekanze. Omwana ono badde bamute, Davido abadde yagamba nti ajja kutendeka omwana we okuwuga mangu mangu ng'akyali muto, ng'akyali muto, era okuwuga abadde alaga nti akuguseemu, wakuguseemu, era ng'alaga nti okuwuga akusobola. Ne maama, omwana afiiridde mazzi. Davido naye yeewuunyiza, naye abantu bangi bavudde nga bagamba nti Davido kugamba yagayaddemuko okuleka omwana omuto bw'ati okumuteeka mu swimming pool ate n'atamuyambako kukola ki? Akuwuga. Bantu bangi bavudde nga bagamba nti bambi yandibadde amukwasaganyizaako ku ngeri y'okuwuga, kubanga kabadde kakyali kaana kato, eh? Ekyokka lekakokkakoka okuwuga yakozeemu kensobi, bambi yakozeemu kensobi Davido. Naye nga tikisinga okwewunyisa, babadde bawuga bonna mu swimming pool eyawaka, mu swimming pool eyawaka babadde bawuga bonna, naye omwana alina engeri gyafuddemu ne Davido emukanze, emukanze ye maama. Ate ye mukazi wattu, ye maama w'omwana ali mu maziga, omwana waabwe bambi akaana akalungi bwe katyo. Baali bakayita Ifenye Adereke, Ifenyiri Adereke. Munaye David bwatyo bwafiiriddwa omwana we, naye nga bambi abantu bangi bamusabye okulabika nga aguma, naye nga musajja wattu wenjukira essaawa zino talikirya mu ggwanga lya Nigeria. Ge mawulire agatambulatambula ku social media, ge mawulire agatambulatambula ku social media mpaka nakakati, ge gatrending ag'omwana wa Davido okubanga bambi afiiridde mazzi. Bannange, ebintu by'amazzi, bannange, amazzi ngatya. Okuwuga si kubi okuyiga, naye banayo amazzi, amazzi, amazzi si mangu. Davido yagayaddemuko bambi, naye akaano kaleka okuwuga kokka yagayaddemuko, ne Katonda bw'atyo bambi bwe yasazeewo. Ne Davido tesobola kumunenya nnyo. Katonda bw'atyo osanga bw'atyo bwe yasazeewo ng'omwana ono ajja kufa bw'atyo. Ate tugambe tutya? Ate tugambe tutya? Davido omwana babadde bonna mu swimming pool nga bawuga n'akaana kano, ne kanenge gye kamusimattuseeko, eh? Naddamu okwo okukanonyanoonya nga kabbidde mazzi, nagezako katasa, yagenza okwagala okukataasa nga munnange kanywedde amazzi agawerako okukakana nga kafudde. Kitalo nnyo bambi, naye nga abayimbi bangi bamukungubagiddeko, ba Eddy Kenzo, abayimbi ab'enjawulo mu ggwanga Uganda, mu ggwanga lya Nigeria, mu ggwanga lya Ghana, Kenya, Tanzania, bangi beegasewo bambi kubanga bamulaga ba okunyolwa, okunyolwa wamu naye bambi musajja mukulu amanyikiddwa nga David. Musubscribing bagita Ali TV. Kitalo nnyo ekyakaana kano ka Afenyi Adereke mwera.